Haleluya. Yesu yebazibwe. Musajja gwari wano oba wari wombera acu oba na wasa oje kuwasa. Mukama yebazibwe. Mukama yebazibwe. Kakati nonange najja mu kifo kino nalokokera wano mu kifo kino. Era ono ye daddy wange ne mami wange mbaagala nnyo. Kubanga nange be bambuulira enjiri ne ndokoka. Naye nzizo okuwa obujulizi obw'okugondera Katonda. Okola okwagala kwa Katonda. Mukama yebazibwe. Basingo bangi bali eyo bakaluubirizibwa okukola Katonda ky'abagambye. Katonda akugamba kirala ate naawe oyagala kirala. Mukama yeebazibwe. Kati nange leero nzize wano njagala kuyamba. Najja wano mu mwaka gwa 2008-09 naye najja nnoonya mulimu. Mukama yeebazibwe. Najja nnoonya mulimu mu kifo kino ng'ebyokufumbirwa sibiriiko. Naye bwe natuuka wano omulimu ne ngunoonya ekyamazima gwambula. Gwambula. Nagunoonyeza emyaka egyawera. Naye omulimu gwakola ki? Gwambula. Naye ate nga nali nasoma nnyo. Kubanga nze okumanya nga nasoma. Nina bachelor's degree mu education okuva e Makerere. Mukama yeebazibwe. Naye bwe ntuuka mu kifo kino. Ne ntandika okunoonya Katonda. Bwe nalabanga eby'omulimu bigaanye. Kati mpola ne nnyingira mu kuweereza Katonda. Ekiseera kyayitawo nno Katonda nga muweereza. Naye ng'ebyokufumbirwa mbyagala. Naye ng'ate sirina mwami yali aŋŋambye kola ki? Kumpasa. Kati nga naye ng'akasita tannaba kujja. Ne nfuna ekirooto. Omuntu omu yajja n'aŋŋamba nti Mukama aŋŋambye oli mujeemu. Ne mubuuza njeemyeki. Nanga nti tusabe Mukama akubikkulire ky'ojeemye kubanga nze akundaze nti oli mujeemu. Kakati bwe twasaba nasabira eddakiika nga 10 nze ne nzirawo ne neebaka. Bwe naddawo okwebaka ne nfuna ekirooto nga ndaba bamaama bange bazze wano nga baŋŋamba nga babuuza mukyala Musumba Tom nti omwana ono aliwa. Kubanga mami anti wange. Kati nga bamubuuza omwana ono aliwa. Kwega babuuza ku muntu, bamubuuza omuntu gw'amanyi. Mami n'abaddamu n'abagamba nti abadde wano. Ne waali kati mu kirooto oba otegeera bulungi. Kakati ne bamugamba alinda afumbirwe ng'akaddiye ne nva mu kirooto. Kati ekirooto ekyo saasooka kitegeera nga ngolokose. Kubanga ekyamazima okufumbirwa nali nkwagala naye ate nga teri mwami yali aŋŋambye kunkola ki? Kumpasa. Kakati ekirooto ekyo samuha unakisuula mu kasasiro ne neeyongerayo n'obulamu bwange. Kakati mba nkyali awo omwami ono sweeti najja. Mukama yeebazibwe. Naye bannange sweeti bwe yajja. Bannange sweeti ng'amalamu amaanyi. Era nawe singa ali eyo nkakasa tewandi mututte. Naye nze kyali kisa kya Katonda. Nze nali nasoma nnyo nga ndi waggulu eri mu bire. Nga ndi mwana wa munene. Nga mbeera wa daddy ne mami. Kati nga nze automatically nga ndi mwana wa munene. Mukama yeebazibwe. Naye ate ng'ono musajja watu kisaati ng'asula wano ku kanisa. Kaakati natunulira omusajja ayagala okumpasa. Ne ngamba kiki kino? Ne nga naye Mukama. Ne muga naye Mukama mu bantu abaakusinga okunyiiza ky'ogamba nange naliko.
Ne mugamba mukama bwena danze kanga antudeke bali. Ne mugana ne mukama mu bantu abakomerera ku musalaba naliko. Kati nzenge chechene na chiwasani. Kwe gamba nga nakusigide kifananyi ky'omusajja yajja okungamba okumpasa. Nanyiga n'okunyiga. Nebyo okufumbirwa nabikwata n'embiteeka wali ebbali. Nga yambala nigina tanaba aine saati emu. Mukama yebazibwe. Amala wiki namba tanabye, aine saati emu, aine empale emu, ayambala niginemu ya bulu endala ya green. Nengamba naye mukama techisoboka, ne wankubadde, ne mugamba mukama techisoboka. Sasoka na chikiriza nti mukama ya mumpadde, kubanga mukaseera ako, nali nga manyi Katonda bwayogera nene ngamba yish. Ne mugamba gwe kankubulire musajja gwe namuyita na kisajja ne mugamba gwe kisajja gwe toddangamu okumanyira era okuva n'olwaliro njagala ononye nawulira obusungu mukama yebazibwe nawulira obusungu ne mugamba toddangamu okwogera nange ne mugamba nzenge nyambala gye nyambala nyambala masuuti namutunulira ne mpuliranga nyize ne mugamba kale tokiddangamu toddangamu n'okwogera nange naye nga ssebo mba nyimiridde ndiko n'emikwano gyange ogenda omulaba nga yenyize mu kagurupu nze ngawo ntambula butambula mukama yebazibwe kwegamba nene mbikwatane ne manyono yaweka na mulalu nembikwatane byo nembisuula mu kasasiro nze ne neyongerayo okutambula naye ng'ekiroto kiri eky'obujeemu nga saakitegeera mukama yebazibwe nze ne neyongerayo okutambula neŋŋenda maaso n'agenda ng'ewa daddy neyewuba ng'ewa basumba bonna n'agenda ng'ewa daddy n'agenda ewa mami n'agenda ewa basumba ba wano bonna mukama yebazibwe n'agenda ng'ewa abasumba bonna nga bamusabira kyokka nze ebiseera ebyo nga ndi mwana wa daddy mukama yebazibwe nze ebiseera ebyo nga ndi mwana wa daddy era nga ntambula ne daddy nga nze mukwatira ebitabo bye bwe yagendayo daddy n'amukkiriza ne mami neŋŋaa naye oba daddy ne mami babadde ki ne mpulira nga kinyiiziza nnyo naye nze saagendayo ewaabwe bo ne bamuzaamu amaanyi ne bamugamba yongera okusaba yooyo mukama yebazibwe kaakati mba nkyali awo namukwata dda ne musuula ne mukasasiro mukama yebazibwe namukwata dda ne musuula nze nga nabyerabira ebyo saagala nakumanya kaakati olunaku lumu nfuna ekirooto kino ekirooto kyo kyammalako pulaani bwe nafuna ekirooto ekyo nga mbadde ngenda mu lukuŋŋaana lwa musumba kayanja ng'alukubye nambole ebiseera ebyo for security purposes nga bomu weeziri baateekangawo ekitabo mwe tuwandiika kaakati nze bwe ntuuka ku mulyango okuwandiika okuyingira mu lukuŋŋaana luli ne mpandiika erinnya lyange nga nze Deborah Nabaggala naye bwe natuuka okuwandiika mu kitabo ne mpandiika nti Deborah Byamukama mukama yebazibwe bwe namaliriza okuwandiika erinnya Deborah Byamukama ne ngolokoka n'enzira engulu bannange nakiyiwako omuliro nazuukuka n'ensaba nazuukuka n'ensaba n'enkisiriza naye ndowooza Katonda tebamwokya
Nebo mocha tasirira mukama yeba zibwe. Kakati mba ndia wonga binsobe denyo. Nina mwano mkwano gwange tumaze wanebanga dene. Mkwano gwange uli wali mukasonda nyimba na ye. Ye mchala musumba walugava. Nenge ya nemunyumiza ako nemugane mire. Omanye chimba deko. Nemugante mire mfunye chilo. Nemugame mire mfunye chilo techifana na wechiti nebo wechiti. Nemugama na yoya inzo kuwaso mwana wo. Bambi na hivi ya musovera. Nangayi. Kwa gamba, netuchikuba ganyi yake ebiro wozo. Na yoro wakuba ye yali ansingo omoyo. Ye yali wa moyo mukuru. Chia musesa na ina amala na ngamba anti. Tusave, tubuze katonda. Mukama yeba zibwe. Kati ebiroto, ekiroto echo ne ngamba yiyi. Na yechi ne ekiroto chitegeza achi. Era nina muwala wange wano omulala na jachu nafu ne ekiroto chechimu. Nangane endo mama nalose. Nga muna ye musumba Byamu ye mwami wana muvuma. Na muvuma, nalisi nasumululwa bulungi mukuvuma. Na muvuma. Ne muvuma, ne mulangira, ne mugago toyagala kufumbirwa. Gwali wana wafumbirwa da. Ne mugato dangamu okumanyira. Undetele visirani mbula muvu wange. Mukama yeba zibwe. Na ye biroto bie yongera nga ngo sango omuntu na achikuwa. Nga tena ange nero tela chiri echeri nya. Kakati netandiko ku nabakirizanga bampe biroto twalose olirubuto lukuru na yengo oli mumini kati nzo omwami ono je yakoma okunja gale nnyo atenze je nakoma muchawa twali opposite mukama yebazibwe kakati nawo yinzo okubanga obaddeyo ngechama mazima katonda yayogera na yenga gwenga toyagala ngogeze no chibulirako no musumba ongo musumba wagambye nti otomutwala muleke takusana bichi na yeka sita kiberanga katonda yayogera bwo musula ogenda kuvira mwao mukama yebazibwe ebiroto bwe byeyongera nengamba naye mukama chinonga chimpitiride ko nga sikisobola kwegamanga netunulira nze ndi eri waggulu mubire ate yali eno wansi nenga ne kati banange ono ngenda mutwala wa ne olwokuba enjiri gye basomesa mu kifo kino njiri ya kugondera katonda nengenda nga nzika mpola ngeri waggulu gye mbadde newanise nga nvaayo mpola kubanga nakitegeera okuva mu kifo kino nti katonda bwali mala n'akuyitako mu bulamu bwo nga kye yagamba okkola tokikoze ng'oganye okkola okwagala kwe ogenda kuviiramu awo nali ndabyeko ku bantu nga katonda abayiseeko ng'ebiro byabwe bibakoze eki bibayiseeko era katonda bwali kuyitako ogenda kubonaabona obulamu bwo bonna mukama yeebazibwe bwe tweyongerayo maaso ne nsaba katonda ekisa ne mugamba mukama nze sisobola singa nze bwe njagala naye gwe nga bw'oyagala ne ŋŋonda ne mugamba mukama nnyamba era nze ku mbaga yange nali munyiivu nnyo ne bagamba bannange yo n'omugole atunula bw'ati abadde ki ne neekwasa obutaala mukama yeebazibwe mbu reception obutaala tebukola ki tebwaka naye ng'ekyamazima ekintu kye nnali ntutte nga nnali sikyagala mukama yeebazibwe naye ate bw'ogondera katonda ate ye akuwa omukisa bw'omujeemera ate obonaabona bubonyibonyi omaliriza bubi omaliriza okaabi mukama yeebazibwe kati nze we nagonda ne nzikiriza katonda nentwala omwami gwe nnali saagadde mbadde neerabiddemuko katono nze nnali nina kiraasi y'omusajja gye njagala era yali ng'abeera mu kifo kino nga yasoma nga nange nasoma kati nga bwe mutunuulira ne mwepimako nga ndaba tufiitinga tumaakinga kati ono nga bw'ajja n'amala gye n'atusanga babiri nga wabeera olutalo ne mugamba nze toddangamu okunsanga n'abantu n'oyogera nange mukama yeebazibwe ate oli gwe nnali nkayanira okufumbirwa teyali na mwami wange mukama yeebazibwe era naye ebibye si birungi nnyo kubanga yamala n'atwala omuwala omulala naye ate ebibye naye era bibi nnyo lwaki kubanga nze nagonda n'enkola okwagala kwa katonda ate gw'oba tokoze kwagala kwa katonda omaliriza buki bubi kati bannaye njagala obabulira tuli bulungi nnyo laavu yajja kwegamba era naawe ndooza bw'otutunuulira otulaba nga tujjudde laavu mukama yeebazibwe nebaza katonda nti ankoze bulungi maaso gye ndaga ndabayo haleluya
Kale mukama abampeere omukisa. Haleluya. Yesu yebazibwe. Musajja gwali wano oba wali wombeera acho oba na wasa oja kuwasa. Uririza tachiba jide yoburunji nange mwenyina yali amugamba nange natuke kisera ni musasira. Wali orabye kongo ekifo kyori munga tochijamu na yorwe kisa kya Katonda ya yawayo mwana wa Yesu Kristo kumusaraba. Kare mubye wafuna wafuna Yesu togenda kuremererwa togenda kusirana. Chata bagambye ayari mubire waguru ate katorwa rero abayagara mitware mikwano jangi bwenge nanga simututi kubanga nyina ja class nyo nyo. Era enakwezo yali ansaba sente nga mugamba nedda sina sente ngenda kwazira na ye sweet omuntu naga ne bana abantu abayomba baita sweet sweet naga sibitegeera kwegamba fe Katonda che yasawo ya jobiri byona ebye amanyanga ko sasoma nubwemba njogera waka nze sikubambogo nkubanjovu na yetanyiga asanyuka tweyagara Katonda tuwade zade atuwade mukisa Katonda banjagalire mwe nabaze kunonya Katonda akoro kwagara kwe.